Padaba. Twabadde babiri era twavudde mutebe ne tugenda mu buliri. Era kasita yagambye andeka. Wenkulimba nti namuzizzaako engalo ne mugamba sigenda kuddamu kukwata kwa mulundi n'ogwo. Sigenda kuddamu kunyiga kigambo kyange ku nsonga z'omukwano n'ekyo n'ekimu. Nti endeka n'ava nayo nadda eno mu ntebe n'ensonyiwa nze nakwetamu atamwa dda ne mubuuza omuntu gwe weetamwa. Lwaki tonviira? Lwaki tondeka? Kuba n'ennyumba nzagisasula. Enyumba mugamba amazima nzira jjajja sikulimba ekintu kyekugamba bitabula omwami buli lw'omugamba nti tukole tuti amanyi olina gye wakijje kuba ye takikukolangako mu buli ngeri yonna bw'oba okiraba mu firimu okwawulako nga mubiraba aba ate togezanga kulaba firimu ezo ez'ebyo ebintu nga tolina mwami wo hati kakati gwovaawo mugamba nti tukole bwe tuti waliwo omwami yakuba mukyala we olw'ensonga ezo mutwale mpola naye nga gamazima n'abakyala nga gamazima nze ebisinga okunnuma musajja kunjagaza basajja besirina hati kakati akugambye ayina essimu ayina essimu gyalabirako meseji ezo kankuzeeyo n'abakyala sokoleke kamukuzeeko emabega ku baana n'abakyala twalire nga tubeera mu luwanga nenzaala omwana wange w'ozaala omwana banne abamu baweerezaako ku ki ku bifaananyi nasindika ebifaananyi mu bantu ab'enjawulo nesindikira mikwano gyange nesindikira baganda bange nebagamba munne nakoze ki nazadde omwana omuntu n'abakyala nga olina ekintu ky'okola ekyekusifu oba ekibi lwaki ebifaananyi ebyo mba mbireka mu ssimu yange nakwata abasajja nenzaala omwana ono owookubiri n'abakyala mukadde ono gwe nali nateresa akasente kange mukadde naye saakuteresa akasente kange nali namuteresa akasente kange naye nkajjako lwa nsonga ya mwami eyo sente tezaaliwo ate emirimu gyabwe gya bbula neekwata akasente n'amaaso gange nga tebantumidde nti gundi jangu olabe wali olabyeko nga mulimu enna nga mwafumbiri gano kuba nange bye nali ndabye bye bingi enfuna nkifuna bulala oba kyekituufu waabaddewo mukyala bye yabadde ayagala mu nsonga zaffe ng'ate ono takyagala has a style nze bwentyo bwekifunye bwe kiri taata wabaawo style omukyala gy'ayagala ng'omwami sigyayagala tubyogera ne mukoti bajja bikubuuza bikuleme okwogera okiveemu ogu era wuyo namugaa nemugaa singa twalina ssente abaana bano bandibatutte ku dyeni ne babakebera nazzeemu najjo n'ekimubuuza nemugaa gwannangira abasajja obeerawo buli ssaawa bonnangira era kyokka kyekimala empaka n'abakyala wulira nemubuuza ewammwe tebaalula baana edda baayalulanga abaana ewammwe tebaalula baana amakundi g'abaana abo ngayina nemugaa singa mwalula abaana abaana bono mwandimwatutte ne bakola ki ne babaalula ekyo ne kiggwaawo okiwulira naye nze ekisinga okunnuma mu bulamu bwange kunjagaza ono nanjagaza oli gundi akwana ne babeera mu bibooziboozi byabwe gundi nayogedde wati singa omukazi oyo afuna omuntu amuteekamu ssente gwaba tagenda kuddamu kulaba ne weebuuza abaali balina ssente saabalekaawo okujja okwagala ye leka kiteeka mu bwongo kimuli mu bwongo talina buzibu era sisobola kumuwaayiriza talina buzibu naye ndowooza busaidi kiikibwe bw'abeera nabwe eyo obadde aba twabadde babiri era twavudde mutebe ne tugenda mu buliri era kasita yagambye andeka wenkulimba nti namuzizzaako engalo ne mugamba sigenda kuddamu kukwata kwa mulundi n'ogwo sigenda kuddamu kunyiga kigambo kyange ku nsonga z'omukwano n'ekyo n'ekimu nti endeka n'ava nayo nadda eno mu ntebe n'ensonyiwa nze nakwetamu atamwa dda ne mubuuza omuntu gwe weetamwa lwaki tonviira lwaki tondeka kuba n'ennyumba nzagisasula n'ennyumba nze buntu n'ekimu bwotyo anti mwali waliyoeyasoosa okukwagula ekyobuntukitegeeza naye mba ngenda kukuba amanyi ngakolaki ngagjemu
Chichi, ya kulumi ya kozeji. Awe ya lumi ya ugrumi. Kate muna genda wali. Mche nsaba chumi. Omucharoma. Buryo, nze na nze. Nsokenta ambole mvira. Sichi ina akobu zibu nange chenja gala. Baru wananeka kati ono, okusinzira kustole yeji haku wadenti okuvema vega inabiyera liki ya mchala we. No, Sigenda kuddamu kunyiga kigambo kyange ku nsonga z'omukwano n'ekyo n'ekimu nti endeka n'ava nayo na deno mu ntebe n'ensonyiwanze nakwetamu atamwadda ne mubuuza omuntu gwe wetamwa lwaki tonviira lwaki tondeka kuba n'ennyumba nzagisasula n'ennyumba talina buzibu era sisobola kumuwaayiriza talina buzibu naye ndowooza busaidi kiikibwe bwabeera nabweyo